tukyali ku lifestyle mujebale ko gyemukwasaganya kansobye muli bulungi nnyo nze wa Emmanuel mujebale ko nga bulijjo mbatumiddeko ne mbabuuzaako gowe namanyi omuntu wobanga olina mukwano gwali Bungereza London gyentegeeze ne wakwini eno story tugibaweereza abe Bungereza oba oli wa mu America ng'olina kyali waali e London musharing eri clip enu ajiwulirizeemu eizo mugasa nga tukyali mu mbeera y'okubanga omanyi kati we have nothing to do bino ebintu byakolera kubanga bibakwatako oba munfuna emumwemayinza ogamba emanga otufaako nnyo because muli bannayuganda bannaffe siza butabafaako muyine muli bamugaso nnyo gye tuli muyamba abantu bangi e uganda ate muli bantu baffe that's why I take time ne tugezaako internet netugikozesa kugikola mbi amagezi so si kugisiriwalirako kyovola batuba wa ebyo ebibagasa okitegeede tuleme kunyumyako byabayimbi byokka but we talk about daily life. That's what you call Ugandan lifestyle. Chajisa Ugandan lifestyle. Kati story no, yabana fabali Bungereza. Information jente gedeko, mupape. Abali stranded nga muri Bungereza. Nte gedeko te nyonya Ethiopian Airlines weri. Yeba komi yao. Communicating nga ne embassy ya fe. Eye Bungereza. Eye Uganda Bungereza. Mujimanyi weri, sijimanyi weri, mumumanyi u. Jino onye connecting nga nabo. Bakuwe baba finalizing ntegende konti mwina sale sale wa Friday sule rencha mwina Friday chovula story njiba kone dele hero kati connectinga gwali stranded mwabagalo okudda owo ina omuno gomanya agalo okudda kati ani mchala chola ba Chandaria gwe gomanya Bungereza ndoza gavida kona abala mami Chandaria ine nyezibu lwakuba weleza mikono jo neba naba abagalo okudda baba gambi Ethiopian Airlines weli buli kimwe kikwetaagisa okudda kifinalizing wakati wa leero n'enkya baba gambe nyonyi egenda kuba pikinga ng'ennaku z'omwezi lumu July mujeja kuba yingiza e Kampala wane waffe ku airport ng'ennaku z'omwezi bbiri ndowooza gyeegy ebyo so it is a very vital information ensobola okubanga ejja kugasa gwe tajja kugasa ononsonyuma naye gwe neegasa ogiwe muno kubanga kuno temwina kuba kuba bidango ku internet ze kibako bide kirango kitegede so make sure anti ononya embassy weri okutekinga embassy that is in case obaya gala kudda mwabali ku list yao wetuogera ka bali stranded connecting an embassy mbwangu ntegede ko Ethiopian Airlines weri kitegeza information nje wetaga okubango da embassy ja ji providing da echo kola mu mukimanya atabe bungereza muri babu ufuko so no lecho do that do the needful olabike nti okomplayinga n'ebyo ate baleme kuleka muganake baleme kuleka oleme kusigala amabega alatiza oba oli wakudda naye wakati waleero nenkya ntegeddeko musalesale wankya Friday njise Friday yenkya so connectinga ne muno waali sharinga ne muno clip omugambe muganda wange e Bungereza kya ennyonyi etokota muli kuyama gye etokota esawo neva ku kisaawe nga lumu ejja kuba pikinga simanyi bwe neebajja mujja bimanyi ebyo naye ekikulu kyabena nonya embassy I know kyosooka okukola omuntu obuvunaanyizibwa ng'oli mu nsi gy'olimu olina okuba ng'omanya embassy eva kuba n'abaana abatamanyi n'embassy w'esangibwa naye omuntu obuvunaanyizibwa olina okuba ng'omanya embassy weri kuba embassy yeribeera ekiddukiro ky'ekisoboka mu bulamu bwo wonna w'oli oba oligenda mu nsi ki sooka omanye nga namba ya embassy muva ne Kampala nga temwina embassy namba zinaddala mu abaana abagenda mu bawalabu va wa ne Kampala kuba bino byewanga njagala mu biyigo bikola kuwa passport ekifaanani obeere nakyo oba fotokopi yaayo obeere nayo mu nsawo kasoma ne passport number kyekyobuganga kyoba olina in case noba ofunye obuzibu osomasoma passport number yewali nibamanya ngeri basobola okutwesingamu passport number olina okuba nga ogiina olina okuba nga olina enamba za embassy oba consulate oba commission ekutwala mu nsimu oba oli oba kitegedde faabeere Kampala tubimanyi mwamuuza emwali ogenzeeko wa kigali naye mwene muddaawo mama nobere bo munse bweru tomanyi na namba y'embassy tomanyi na biki kale bida mubibuuza nza asule Kampala kati zendi bweru kaka manne temuli serious kusonga ezi muna asonyo nga emaya kugera bubi naye ebito mu bantu beru bantu babufu how can you stay in a foreign country nga tomanyi nayo na embassy yo owe kitegera tomanyi embassy weri twenda na contact yona tomanyi na email yabwe you not serious guys muna asonyo ekyo kibagamba